Mujulai wa mwako gwede, abalimi b'ebikajjo batwala okwemulugunya kwabwe eri parlamenti ku nsonga ya makolero okusubula ebikajjo byabwe ku bbeeyi rayisi chokanga ye bbeeyi ya sukali eri waggulu. Wiki wedde, abalimi b'ebikajjo mu bitundu bya Masindi bedima era ne bagaana okuguza ebikajjo byabwe factory ya Kinyala Sugar nga bagamba nti yali ebadondola. Kyonka hati boba raba takufunamu batuleke etala zaite situate ireyo zitulolere abantu bakufunamu nuko baje batukule kurunga ebikajjo byaibi. So kata abalimi basazeewo okuta wa Kinyala ebikajjo okutusanga omuwendo gwebakanyako Mila ne Masgal kudizibwa. Abikolero lya Kinyala bategeezanga nabo bwe bali batubidde ne sukali nga ensonga lwaki nabo ebikajjo baali babigula bbeeyi rayisi. Locally manufactured sugar is going down, as I explained, that there is surplus cheaper sugar coming in from other countries. So we are forced to do this. Currently at Kinyala we have 12,000 metric tons of sugar, not bought. Jinja nayo abalimi b'ebikajjo bali mu kukaaba olw'abantu ababibagulako okubadondola. Bano batubulidde nti kati tani y'ebikajjo bagigula wakati w'emitwalo 14 ne 16. Omuntu okutunda ebikajjo eri factory alina okuba ne layisinsi. Bangi ku balimize batalina eri ebikajjo babiguza ebibiina ebirina layisinsi olwo byo ne bibitunza factory za sukali. Baba n'abanene baalingawo ng'abantu balira. Pamiti di abantu badaga iwoli no eke endala tosobola afuna pamiti nga kai pamiti dafu kada abantu banene ba waigulu efa abantu abo once tuduka sobola tonda bikadu byeke usinzire cha echa nankale cha pamiti abandi tuzira busobozi bwachi bwa pamiti nja kujole wa madivani banegailize njo wa meta banegailize ainga ndi kwendo olwisho kuwelera yo mwana anti neche cha tuletere bikadu okubanga ebikado bikalira mu masamba nga egetiba kuwele permit nga egetote mabikado kutwala mu kakira aisaga eno ku mizani azira kwetonza akuboza anti kayobire soti eno kati abalimi b'ebikajjo baagala bakirizibwe okuguza buli yenna gwe basanze baleme okufiirizibwa songa woyenda okutema ebikado byo otema buteme nga tosoze kukoba oti kanoni oba permit obachi oba muvubuka obachi atema buteme ebikado byo aleta ku weighing bridge yafuna akasente madivani yali atunigirize ino olwensonga oteko okujja wewandiise kapiti pamiti omuntu owa wansi yafuna emirembe yena asobola okufuna alime ebikadu bini bya bitono yaje yafuna sente de mikisera kya badende iremu kalumiza alibusigale wo bino we bijjidde nga ne parliamenti eri mu nteekateekezo ennongosereza mu tteeka eriruŋŋamya ebya sukaali nga lino lisuubira okussaawo ensimbi ezesalira ku buli ttaani y'ebikajjo. Formula ze twateekamu yali ng'ekonsideringa price ya sugar nga tesikonsideringa price ya sugar cane. Katugenda kukyusamu tulebe nti formula ekwata ku price ya sugar cane. Etteeka lino era liruubirirwa okutondawo akakiiko ak'enjawulo okutunula mu nsonga zonna ezeekuusa ku bya sukaali. Mubago twateeka mu board naye kati twagala kukyusa tuteekeko stakeholders council. Stakeholders council ejja kubeera na millers ebeere ne farmers ate ne government. Ejo council tulowooza tejja kufacilitatinga sugar industry kugenda mu maaso. Wadde ng'amakolero gategeezezza nga bwe gatubidde ne sukaali mu maduuka agula wakati w'enkumi 5 mu 5 na 7.